Atuli ku Ugandan Lifestyle, mujewele kuje mukwasaganya, nze wa Emmanuel, mkola ne Edgar Wycliffe Salisa ako ne Rose Constructions, ku nsonga z'ebyokuzimba kwe babeera abo, banoonya ekkate bakuleke nti bakuyambako okuteekera w'onooteeka ennyumba yo, ebintu bitambule nga biri kiriya. Wano, waliwo ekiwandiiko kye ndaba, mwe mbadde nga mulaajana ennyo ku nsonga za bisawo ebiggulawo ddi, nnyonyi zigenda batambuza zitya, abaana abasinga mukaba mugamba nga bwe mwamalayo kontrakiti zammwe n'ebirala. Waliwo ekiwandiiko kye ndaba wano, kino kiwandiiko kivudde mu embassy ye Uganda, embassy okutandikirako kiri Embassy of the Republic of Uganda, ne Balagane Street Query ey'ekkata. Ebbaluwa fulumi nga kusomeza 3/1 ogwokutaano, bagamba very urgent to whom it may concern the Republic of Uganda. Ndabako nti ebbaluwa egamba bweti, the Embassy of Uganda in Qatar informs Ugandans currently in Qatar who wish to travel back to Uganda that there will be a flight leaving Doha to Entebbe on 6th June. This is therefore to request that given the short time, those who wish to travel should urgently avail their details to the embassy email doha@mofa.go.ug. Nagamba nti the embassy will soon submit the process of ticket payments to those who will have registered through the email above, and be note that all passengers will pay for their own tickets. Yes, mwabitegera luli, government yagamba nti ekkiriza abantu abali 12,000 okudda. Kati process y'okudda era government Uganda mujja kwamulira mu bitole bunch. Eno ebbaluwa eraga nti eva ku embassy ya Uganda eri mu Qatar, era ng'ewandiikiddwa ennaku z'omwezi 3/1 okusaba ku byendaba wano, ng'ebategeeza nti abandyagadde okutambula oba balowooza nti bagenda kuva e Qatar badde e Kampala, babagamba nti ng'ennaku z'omwezi 6 waliwo ennyonyi egenda okutambula 6 June. That is this coming ki 6 June zinabameka mukebera okugundiza mu kalenda zamu manye 6 June tenyonyoro egenda okulandinga wano, kitegeeza wiiki ejja ng'egwako lwegenda okulandinga wano kisaawe ejja kuba eva Qatar. Era embassy ne bagamba mwe mwenna musabibwa okusindika ebakwatako ku email kiba eriko ku bbaluwa eyo, email eriko doha@mofa.go.ug. Then ne bagamba nti embassy will soon submit, embassy ejja kuba ebalagira engeri gye bagijjamu genda okugulamu tickets n'ebirala. Era ne babagamba nti NB please, buli musaabaze agenda okulinnya ku nnyonyi eyo gye tusuubira otambula okusobola kugenda ensomi wano, ojja kwegulira tiketi eyo. Ngera president bwe yagamba nti mwena abaana atambula baagala okudda tickets mujja kugula zammwe. Then waliwo listi gye ndaba wano eraga ddi ebisaawe ebigenda okutandika okukola mu nsi ez'enjawulo. Bannayuganda muli mu nsi ez'enjawulo naye kansomeko ensi eziri famous eziri bannayuganda. Abe Saudi Arabia okusaba ku kipapula kye ndaba airport yamwe egenda kugulawo. Anyway, katugidira egenda kuwa story yalo naye ya ekyakkata ekyomukitegedde abasuubira okutambula ye wiiki eyo nga 6. Nze baswa Emmanuel, muli mutya mikono gye kasubye muli bulungi nnyo, mujje baleko gye mukwasaganya bulamu bugamba ki, tusinzira ku Uganda Lifestyle okutuusaako buli kimu. Nyina listi gye nfunye wano, listi eno gijje ku mukutu gwa Calvin Kayanja, Immigrant Cares, bwatyo eraga airports engeri zigenda okugulawo. Mubadde nga mulaajana mu nsi ze mulimu ez'enjawulo nga bwebuuza airport egulawo ddi, airports zigulawo ddi, amawanga mwe muli, ewaffe tunaba kumanya ddi egulawo naye amawanga mwe muli airport zammwe zigulawo ddi. Okusinziira ku kyenda wano, kuliko listi y'amawanga 72. Amawanga gano galaga date ne mwezi airport zabiri zigenda okuddamu okukola, era nga ndabako nti World Airports Opening Dates dilo zigenda okuddamu okugulawo. Okusinziira bwenda bwano, ngenda kulondamu bannayuganda gye musinga obungi. Yes, n'ekipapula kyekyo kimanyi ku screen quickly fagenda kibateerayo, namwe mwesomereko mulabe. Okusinziira ku bwenda bwano, zino ze nnaku ez'enjawulo eziri assigned airport kwe zigenda okugulirawo. Ndabako bannayuganda abali Bahrain airport yamwe gulonga 10 June. Abe Qatar
namwe yamwe officially egulonga 10 June abe Jordan egulonga 15 July Iraka Iraka mwe August lumu Irani August lumu Egypt August lumu Saudi Arabia August lumu August then wano katulabe Japan bana Uganda bale Japan nga 15 June musichendala wano elimba na Uganda luwa abana Uganda bale Netherlands mwe airport ya Megulonge nakuzomweza abiri banji neno ndama mwanga gemanya galimba na Uganda okusinga Denmark inakuzomweza abiri mu 2 June eyamo airport lokulao then Finland abiri mu 2 June South Korea iliyo bana Uganda baliyo abiri mu 2 June Iceland abiri mu 2 June Norway bana Uganda bale Norway airport ya Megulonga abiri mu 2 June then Australia eyamegulonga lumu July Belgium airport ya Megulao nga lumu July China Beijing airport ya Beijing yokka yegenda kubanga yekola egenda kugulonga lumu July abe Sweden nga lumu July abe Canada nga lumu July airport ya Megulao Colombia mitetune simanyo beri bana Uganda baliyo Canada be wano Malaysia we muri banji banafa basamba ogwensimbi July ngalumu then Republic of Taiwan etune bana Uganda e Taiwan egulonga lumu Indonesia bana Uganda bali Indonesia ngenda kuzomwezi 10 India mugulonga July 10 Pakistani eyamegulonga July 10 Algeria July 10 Morocco July 10 South Africa wano wakulu 15 July zamu ya potuza nkokola UK Bungereza mugulonga 15 abe Kuwait mugulonga 15 July then abe Take imunda mutake nga mkanga lumu June lumu abe Russia tuno bana Uganda 15 July Brazil wemba jemuli abana Brazil muja kugulawo nga lumu August then Armenia anyway France mugulawo nga lumu August abe Greece 10 June Germany 15 June abe Spain bana Uganda nga lumu August Italy egulawo lumu August officially Austria eri Australia eno Austria egulawo 15 naye ngate Australia egulawo July lumu ne Austria egulawo June 15 Czech Republic webedi mu na Uganda June 15 USA mu America eza mwezi gulawo mu September nga lumu Switzerland bana Uganda chimanje emuli 15 June then UAE first flight to Beirut airport ngalumu ekitongole kimanyikiddwa nga ICAO I think international civil aviation authority ICAO kitongole kikwasaganya ebyembuka z'ennyonyi mu nsi yonna osogera ku mukutu gwa ICAO n'osoma ebintu bino kubifulumye obakitegeera officially gye bivudde nkakasa ne Calvin GMG that is it so mukulaba okwanga no byebyo mbasomedde I think it's since benyemu atawulidde mu nsi yo ojja kugenda okebere ku mukutu gwa ICAO ICAO International Civil Aviation Organization I think so yekola ku mbuka z'ennyonyi mu nsi yonna nga bwe tulina Civil Aviation Authority ya Uganda kati nibeejogedde sibagambyeko nti airport y'eggwanga eggulawo mujamu ai muyina omuze oguliza ebintu nga mukoze muti muyina ogwo omuze temumbuza ate ebingi airport yaffe sikyogeddeeko njogedde ku airport z'abazungu amawanga amalala bo balaze ekitiiro gaggulawo ayagala okumanya ku airport yaffe ojja kuyina Museveni enkya ku saawa bbiri ez'ekiro ku mande
ajja kuba akola speech eyo naye ebyaffe wano bino byensomye byamu abali eyo so muna Uganda ali mwezi ensi osobola okumanya ne baggulawo ne weetegekano naba egenya oliddamu waka aso bwe kutwe guli nze wa Suleiman ndowooza mu njaga zaki byebyo.